N'olunaku olwaleero twesiimye nnyo okuba ng'otweyonzeeko mu budde buno obwagataliiko nfuufu. Nze Ssanyu Robina Mweru kandi ne Mebo Mulungi tugenda tutandika n'ebikulu n'oluvannyuma tujja kunyumya agataliiko nfuufu mu bujjuvu era katandike n'ebikoze emitwe olwaleero. Taata agambibwa okuta eyali muganzi wa muwala we bamuzizaayo mu maka ge okwazaayo. Poliisi eyongedde amaanyi mu bikwekweto okubatigomya bannakibuga eyodde 3. Enteekateeka z'omwoleso gwa Harvest Money 2026 ziri mu giya. Ssaabalabirizi Kazimba akunze abantu okujja bayige. Tusobole okubeegattako tusobole okufuna amagezi amapya. Abagenda okwolesa mu mwoleso gwa Harvest Money 2026 e Kololo bataddeyo ebinaayolesebwa. Kaino n'olw'ensonga eyo mujje mu mwoleso gwaffe guno ogwa Harvest Money Expo olunaku olwa Friday. Kale katandika agataliiko nfuufu. Tutandise n'omusajja agambibwa okutta omuyizi w'essomero erya Hillside SS Matuga mu division ey'Egombe mu Nansana Municipality. Poliisi emuzizza mu maka ge awaakolebwa ettemu lino okwaza ennyumba. Eno eriko byezudde nga kuno kubaddeko n'omuguwa ogugambibwa okuba nti gwe yakozesa okusiba omugenzi olunaku bakiwedde. Katulabe emboozi mu bujjuvu. Habatu Musasizi agambibwa okutta omuyizi Martin Mukenya yali asoma ku ssomero lya Hillside SS Matuga mu division y'Egombe mu municipality y'e Nansana. Aziddwa amaka ge we yakolera ettemu okwongera okunoonyeza ku ttemu lino. Kigambibwa nti ettemu lino yalikola ku lunaku lw'abaagalana. Omugenzi Bukenya we yali aleetedde mukwano gwa akamuli ka Valentine ng'eno taata w'omuwala ono lumu gye yabasanga n'amukuba okutuuka lwe yafa. Kufa kwe kugambibwa nti kwava ku kutwala kamuli kukatwalira muwala, bazadde b'omuwala ne bamusanga. Wakati nga poliisi eri mu maka ga lumu, embeera ebadde ya bunkenke nga poliisi teekiriza abantu kutuukawo nga ne bannamawulire bagaaniddwa okutuuka mu kifo kino ng'ebifaananyi bibadde byakwebirira olwa poliisi okugaana bannamawulire okutuuka ku kifo. Kiteeberezebwa okuba nti poliisi eriko ebintu byezudde ebiteeberezebwa okuba nti ebyakozesebwa mu ttemu lino okuli n'emiguwa egiganyibwa okuba nti lumu gye yakozesa okusibisa omugenzi Bukenya n'amukuba okutuusa lwe yafa. Abatuuze bawadde endowooza ez'enjawulo omuli n'abategeeza nti gavumenti yandibadde ekomyawo akalaba abantu nga lumu abateekenga okwo kuba kigenda kubaluma nnyo ate omusibe okumulabirira nga bw'alya emmere ng'omwana w'abandi takyalya mmere. Abatuuze bagamba nti amaka ga lumu yattirira Bukenya sigage nga amaka gano omukazi yagazimba era nga lumu talina kikumi kye yateeka ku nnyumba eyo. Ate ennyumba ya mukazi naye kyali kimukomyawo okutta omwana wa munne yandikutte omuwala n'amuwa omulenzi ne bagenda naye. Chris Nambiro omutuuze mu kitundu kino agambye nti abazadde bonna balina ensobi nga balagajjalira obulamu bw'abaana baabwe. Abazadde abo ababiri omukyala n'omukazi abaana abo baabalekawo. Abaana bali waka era balina kukola byabwe. Jjukira emyaka mito naye toyinza kujja n'okusalira sayidi emu kyokka omwana wamu kuba naye mwana. Bano batuuse n'okugamba nti singa si mateeka poliisi yandibadde bawalumu ono ne bamugolola ettumba. Mu ekyo nnyina wa Bukenya nga ye Melda Nakiyemba alaze okutya ng'agamba nti mpawo mu kaseera kano kyamaanyi kigenda mu maaso ku musango gw'okutta mutabani we. Poliisi bali banzijjako statement ne baŋŋamba bagenda kunkubira buli step gye balaba batuuseeko bagenda kuba bankubira nga bantegeeza kyekiriwo. Naye nze poliisi sifunanga simu yonna ng'eva ku poliisi y'e Matuga ng'ebaako kyentegeeza. Nakiyemba asangiddwe Masaka agamba nti okuva yakola statement ku poliisi bamusuubiza okukwatagana naye musango guno kyokka na gye buli eno buli ekigenda mu maaso akirengera ku mawulire.
ntegeddeko nti leero omusibe Abati Musaasizirumu bamulese mu kooti, naye nze nga azaala omwana wange nga yafiira omwana we ow'emyaka 18 Bukenya Martin, nze poliisi tenyegangako. Ekisooka kya byonna ne lumu baamukwata ne bamuleeta, poliisi tenkubiranga ku ssimu kubaako kyonna kyentegeeza. Abantu bantegeezaako bitegeeze, abantu mbiraba ku mitimbagano, mbiraba mu mawulire. Nakiyemba era wanjagidde Sigeddamuzi nti wadde yata omwana we yamulabyeko ng'akkiriza yali badde ayabwa ekibonerezo kimugwanidde. Otunuulira omwana wange emyaka gye yafiiramu, otunuulira omwana wange enzita gye baamusseemu, wadde omwami Abati akkiriza nti yatta omwana wange okusinziira bwe nalabye vidiyo bwe ndaba obutambi obuyita ku mitimbagano ng'akkiriza nti yamutta. Omuwe ekibonerezo kyolaba nti ddala kigwanidde. Beka Sento Kagere ne Jacinta Bwanika be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Bwetweyongerayo n'agatali konfuufu, poliisi mu Kampala n'emirirwano eyodde mu kikwekweto kyekoze mu kibuga Kampala eyodde abantu abasoba mu 3. Kino kiddiridde ebikolwa eby'amateeka ebimenya amateeka okweyongera. Oluvannyuma lw'ebikola eby'omenya amateeka okweyongera mu Kampala n'emirirwano nga bizebeeyokera mu butambi buze busasa n'emitimbagano nga bulaga akasijja kakagula keyambisa amajambiya okutema abantu n'okumenya amayumba. Poliisi eyongedde amaanyi mu bikwekweto. Kati poliisi ku CPS odi Kampala Kiira Katwe n'awala abakoze ekikwekweto bakwatidde abasobya 300 bano okusinga bajjulira mu bitundu by'omugoteeko nga basangiddwa nga bateega abantu mu jjaamo n'abo batayaane balimu okunnyirira bakwatako. Abamu ku banira basangidwa nga bakozesa ebiragalalagala. Poliisi zaffe mu bitundu ebyenjawulo zaakoze ebikwekweto nga twakutte abantu abasoba mu 3. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Ndukika Wala ategeezezza nti bano bagenda kugulwako emisango egitali gyemu. Nga ffe tubakwata ne tukuŋŋaanya obujulizi bwaffe bwonna ne tubatwala ne balabikirako mu kkooti. Ategeeza nti ebikukutu byakweyongera okukendeeza ku bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Ng'abamu twabasanze red handed oba lwona nga banuusa ekigambo okuba nti njaga, nga naye okunoonyeza kukyagenda maaso nga ebikwekweto byaffe bikyagendera ddala maaso mu Kampala n'emirirwano okulaba nti tumalawo obumenyi bw'amateeka. Ne poliisi y'omunnyini ekweza ekikwekweto mwekwatidde abantu 10 abagambibwa okuba yali beefuddemu mu kuba abantu peeva n'okubakwata obubaddiya n'ekigendererwa eky'okubanyagulula. Bano okwatibwa kiddi abasuubuzi n'abatuuze mu kibuga Masaka okumala ebbanga nga balaajanira ebyokulinda okubayamba ku kavuka kakawula gasusse okubateega mu makubo yabanyagako ebyabwe. Poliisi yaffe ey'omunyendo n'abo be bakola nabo n'abatuuze ba Nnyendo abasooka okwekubira omulanga gye tuli aye naffe ne tugwanukula nga tukola operation oba ekikwekweto. Kigambibwa nti ono basinga kuteegera mu bifo okuli Ventino, Misaali, Kitovu, Nume, Kayiriki ne Kasaana nga banyakulako abantu ensawo amasimu n'okubabbako ssente enkalo. Ebikolo byonna ebadde bigenda mu maaso mu Nnyendo wano bano badde mabega waabyo tubalina ate nga bakozesa obwana obuto okulaba nga bubawa amawulire ag'enjawulo okulaba nga bakola operation zaabwe. Kyokka abakwate beekanye boogerwako ne basiba ku matu ga Mboze okubaliisa engo. Kuliko omuzeeyi natimbako gundi ku nnyumba natimbako omuzeeyi ne mukama waffe w'ekitiibwa Bulegeya era ne tuba tuvudde wano era be baliko nze ndi basajja waabwe. Lwaki tebajja kujjayo omukono? Essimu siziina mukama wange ate nammwe kenyera mundaba. Omwogezi wa poliisi Mutunyi Masaka twakasirye akasizza okukwatibwa kwa bano n'ategeeza nga bagenda okutwalira mu kkooti bavunaanibwe. So twebaza ebitongole ebikuumaddembe okusinga ddala poliisi n'abo be yakoze nabo okulaba nga abantu bano bakwatibwa oba oli abantu baffe banaafuna obuweerero. Ategeeza nti ebikwekweto bikyagenda mu maaso n'alabulawo bonna benyigira mu muze guno okugukomya. So mwenna abali abadde bapulaninga okukola bye bimu bo bakeeredde kuba twabaguddemu ngera bwe tugudde mu bano. Lugendo ku Rispo ne Fiona Nanyume bakusakidde egguli eno Lwabukedde TV.
Saabalabirizi Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu akubiriza Bannayuganda okujumbira omwoleso ogwa Harvest Money Expo 2026 nga gutandika Lwakutaano gukomekkerezebwe ku lunaku olwa Sunday. Akubiriza bino byonna bw'abadde akyazizza akulira Vision Group Don Wanyama. Ng'ebula olunaku lumu lwokka okutuuka ku mwoleso gw'obulimi n'obulunzi ogusinga obunene mu ggwanga ogwa Harvest Money Expo, Ssaabalabizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalumbo akubiriza Bannayuganda okujjumbira omwoleso guno bankukuka mu by'obulimi n'obulunzi. Omwoleso guno okuteekebwa kampuni ya Vision Group gwakumala ennaku 3 nga guyindira mu kisaawe Kololo okutandika olunaku olwokutaano okutuuka ku lunaku olwa Sunday. Sabbiiti eno nga kugenda okulemberamu ebikujjuko bya Vision Group ebyokuweza emyaka 4. Ssaabalabizi Kazimba yeebazizza Vision Group olw'okutandikawo enteekateeka eno kubanga nti eggwanga liyimiriddewo ku bulunzi na bulimi ate ng'abantu babeera beetaaga okubangulwa ku nkola eziriko. Bino abyogedde asinkanye ttiimu okuva mu Vision Group ekulembeddwamu akulira kampuni eno Don Innocent Wanyama bagenze okumukyalirako ku woofiisi y'e Namirembe. Ssaabalabizi asabye abantu okujja mu mwoleso guno nti kubanga waliyo abantu okuva mu ggwanga lya Budaaki abamu ku basinga okulima mu nsi yonna abantu okusomesebwa ku ngeri gye bayinza okukikolamu. Ate era waliwo n'emyoleso ogw'ebyobulimi n'obulunzi era gugenda kubeera Kololo. N'olwekyo nsaba tusobole okubeegattako tusobole okufuna amagezi amapya kubanga bannaffe abatusinzeeko ku byobulimi bebeeno Abadaaki. Kale nno balimi balunzi balina obukugu banajja mu myoleso gino okusobola okutuwa ku magezi ag'ebyobulimi n'obulunzi. Ayozayozeza New Vision olw'okutuuka ku myaka 4 gy'agamba nti jankizo nnyo mu Bayibuli era asiimye enkolagana ennungi kampuni ya Vision Group gy'erina n'ekkanisa ya Uganda. Yesu yasiiba ennaku 40. Abaana ba Isirayiri baamala mu ddungu emyaka 4. Musa yagenda ku lusozi n'amalayo ennaku 4 alyoka afune amateeka. N'olwekyo 4 kikulu nnyo. Kyenva neebaza bannaffe aba New Vision nabo okusalawo okwebaza Katonda emyaka 4 bwe kyabatandika mu mwaka 94 okwebaza Katonda kikulu. Ssaabalabizi Kazimba akubiriza abavubuka okwesa obulungi omutimbagano. My charge to you is to continue reporting accurately and encourage people, especially the youth, to use social media responsibly. This is very, very important. Yewanyama agambye nti omwoleso gwa Harvest Money gwe gugenda okugula ebikujjuko eby'emyaka 4 ebigenda okumala omwaka mulamba nga bitinta. The first activity is at the end of this week from 27th February to 1st of March we are going to be hosting our Harvest Money Expo. Ategeeza nti olugendo lwa New Vision teluwadde lwangu kubanga luwaddemu ebyokuyiga n'okujaguza bingi nga y'ensonga lwaki basazeewo okutegeka ebikujjuko bino. Our first edition of the New Vision went to the streets on 19th of March 1986. At that time it was a weekly paper, very small paper. But see how far the Lord has brought us in 40 years. Ategeeza nti kampuni ekuze nga kati bakola n'ebirala okuva ku mawulire gokka era nti omwaka guno bakugulayo ekkolero erikuba empapula ennammanve. We have a big presence on the digital platforms. As you know, Your Grace, the young people today are so much in the digital spaces and we have a lot of platforms there. Currently operations in commercial printing. And we are expanding, we are building a big commercial printing factory in Namamve Industrial Park, which will be commissioned this year. We went into a business called digital out-of-home advertising. So it has been an exciting 40 years for us, and we thought it is important for us to stop and reflect. Ignatius Kamya, yakusakidde eggulire eno ku Lwabukede TV. Ate mu bufu bwe bumu enteekateeka z'omwoleso ogwa Harvest Money 2026 ogenda okubeera e Kololo. Enteekateeka ziri mu giya. Mu kiseera kino abamu ku bagenda okwolesa okuva ebweru w'eggwanga batuuse dda. Weewaawo n'ebitongole ebyenjawulo ebigenda okwolesa bitutte ebyo byonna ebyokwolesebwa e Kololo.
abazungu okuva mawanga Bulaya bagenda okulesa Morris ku Harvest Money 2026 kisayikulu batandise okutuka mu ggwanga bano bavudde Budaaki Bugirimani Malaysia ne Germany nga bagenda kulisa ku bintu ebikwatagana n'okulunda enkoko n'embizzi Volker Dittmann wa Hellman Potru akubiriza abantu bonna balina obuzibu mu kulunda enkoko n'embizzi okujja Morris ku Harvest Money ekolera okufuna ekikolo n'eddagala. I am from Germany working for Hellman Poultry, and we do equipment for layer hens, for egg production, find solutions for any customer, for any farm type, for whatever the people have. We always look for the best solution. Of course, our material will be very high standard, lasting for 20 years and more. Yawonka Ken owa LLK agro system okuva Malaysia ategeeza nti omuligo ogusoose okujja kusimazenga Africa nga asuubira okufuna omukisa ogazia emirimu gye. This is my first time in Africa. It's a very, very good opportunity for me to come here to explore and to promote my company. We are in the construction industry, but we focus on building poultry houses and pig farms. Ye Mark Moman owabedde Damane ne Wester Campo GmbH agamba nti ku mulundi guno bagenda kwolesa ebisingawo. Vida is a manufacturer and producer for solutions in the pig and piggery farming industry. We deliver solutions and projects, equipment all around the world. We are here this week to represent ourselves at the Harvest Money Expo here in Kampala. And my message for the people out there is to definitely join this expo. It's a great expo to show the agricultural standards in Uganda and around the world. African Holding akubiriza abantu okujja mu Moliso okwa Harvest Money kuba Vision Group etegese bulungi weyunire o muguno omweroso ogujja ogwa Vision Group ogenda okubeerawo okuva nga 27 February paka nga 1 March tugenda kubeera ne wagina ebya abagala okukola factories z'emmere ku faamu oba ennene ey'okutunda okuva e Germany. Tugenda kubeera ne Romani breeders abeetaaga genetics ez'enkoko ezikula amangu ezibika obulungi okuva e Germany. Ku kisaawe kulula bagenda okulesa batansidde okuleeta ebintu byabwe mu bonje aba engiso bamu kubasoose okuleeta tractor zaabwe n'ebyuma ebirala bikozesebwa mu kulima n'okulonda baba stock machinery. Uganda batandise okuteekayo ebyuma byabwe n'ekiralo wagenda okubeera ente zakasire breeders Mtiana nakyo bali mu kukimaliriza. Joshua Sembule n'ekintu nasa abakasire breeders Mtiana bagamba nti beetegese bulungi era bagenda kuleetera ente z'amata. Ffe mostly tudiringira mu nte z'amata. Ente zaffe tuzeekakasa okuba nti esobola okuwa lita 40 ente emu. Twawukaneko ne bali abalunzi abalala abalunda ente 30 nga gabawa lita 3 naye ffe tulunda ente emu n'ekuwa lita 4 era nga tubakoowola mwenna mu Uganda eno n'ensi ez'ebweru okulaba nga mwettanira omwoleso guno. Ategeeza nti abalina sidi basobola okujja nazo ne begulira ente zino ku bbeeyi ya layise. Tugenda baleetera ente ekamwa, tugenda baleetera ente ey'olubuto, tugenda baleetera ente ennume naye egenda kubeerawo era nga ngamba bakasitoma bano bajje ne ssente zaabwe kubanga w'osasulira ente ogitwalirawo. Ye Michael Julius Tumwebazi wa Julita Coffee Works Limited akubiriza abantu okujja Moliso okwa Harvest Money basobola okulaba ku nkola empya zipatandise mu kulima emmwanyi. Ku Harvest Money bonaaboze noonya omudaala gwa Julita Coffee Works Limited. Coffee Estate nkola mpya, it is a signature product gye twaleese. Bangi abagiyingiddemu abana abaagala okuyingirawo yiikazi naye asigadde 27.5 estate eyo ugenda kuzifuna okulwo manya abagitegeddeko mugimanyi. Mu estate farming eyo ojja n'olizinga mu yiikazo emu 2 oba 5 notandika okufuna nga ssente buli mwaka eziri guaranteed. Jangu ofune ekifaananyi ekipya eky'obulimi ekigenda okubeerawo mu Uganda. Eno Harvest Money y'omulundi ogw'e10 egenda kubeera ndala. Omwolesi guno gagade kutandika olukutano wiki eno gukomekerezebwe ku Sande era nga webazi wedde okwanikibwe nga tulindidde gwe agenda okulambula emirala n'okusoma ebyobulimi n'obulunzi ng'okuyingira kwa mutwalo ate n'okwetaba musomo osasulayo omutwalo. Njagala okubasuubiza nti kyemugenda okusanga wano ku lunaku olwokutaano okutuuka ddala ku lunaku olw'Essande kigenda kubeera malidaadi sana. Mudebi Sulaiman,
yakusakidde gulino ku Lwabukedde TV. Ate omuyizi owa P4 afiiridde mu Kisulo aleesewo ebibuuzo eri abazadde n'essomero. Kino kiwaliriza RDC ow'e Kalungu okuggala essomero lino. Enfa y'omwana yo tennategeerekeka. Omuyizi ow'ekibiina ekyokuna Vanessa Nakayemba nga wa myaka 10 yagambibwa okufiira mu kisolo ky'essomero mu mbeera etategeerekese yakitaddewo okusoberwa mu bazadde n'abatuuze abalinaanyeewo. baleka bannanyini ssomero wano batubuulire omwana waffe yafudde ki bwamubawo atambula batuddiza mirambo. Okusinziira ku RDC w'e Kalungu Seif Katabazi, omuyizi ono afiiridde ku ssomero lya Royals Ark Nursery and Primary School e Lukaya nga mu kiseera kino balina alipoota y'omusawo okukakasa. Tulina okunyola nnyo eri abazadde abafiiriddwa omwana oyo. Obuyisa tugamba Allah yagera Mungu ambasaasire abagumye olw'embeera. George William Ojjonjo kitaawe w'omugenzi wakati mu kusoberwa ayogedde ku ngeri yafunyeemu amawulire g'okufa kwa muwala we ono nti abadde yakamala wiiki bbiri zokka nga amuzizaayo ku ssomero. Wabula alaze obutali bumativu n'engeri ab'essomero gye bamubikiddemu gy'agambye nti leetayo ebibuuzo ku nfa y'omwana. Nenfuna essimu namubuuza kadamu Vanessa nemubuuza kiki nangamba tufunyemu obuuza nti omwana azirika nembabuuza omwana azirika tamaze kufuna musujja esimu kijjako. Headmaster n'addamu nankubira essimu nangamba tata Vanessa nti omwana afudde. Nembabuuza omwana afudde kiki ekyomuse musujja Jonju yeegatiddwako abafamire abalala nabo bategeeza nti balina okubuusabuusa ku nfa y'omwana waabwe nti kubanga embika buli omu gye yababikiddemu tekwatagana nga bagamba tibaagala bayo okunoonyereza bafune obwenkanya. Bwe bamututte Masaka ne bamukolako omwana ne bamubejjula yenna ebyenda ne babiteeka wali ne bamukebera 9 ku 9 nga teyalidde butwanga era talina kyeyalidde. Ne bagamba katugende ku Buwongo. Babadde bamutuusa bati ne basooka balaba enkulubula eno yonna enkwagulo ne bagamba yii ate zino enkwagulo zaavudde ku ki. Ne basala omutwe ne basanga nga kawanga kaguddemu wano nga balina ekintu kye bamukubye wano ekiraga nti nno oba kyabadde kiki oba kiki naye nga badokita batugambye omwana ono bamukubye bukubi balina ekintu kye bamukubiza naye nga kyamaanyi. Saba mpa obwenkanya singa tuziika omwana oli kirala kiddako kuba omwana twamubawa mulamu takubwangako ku bulwadde n'akamu. Abasomesa bagamba omwana yavudde katanda n'agwa. Bwe babadde bakubira maama w'omwana bamugambye omwana azirise tumututte ku mukwano. Bwe mukwano yagambye omwana bamuleese mufudda yafudde dda nga yakakanyadde n'okukakanyala. Sister wange nampeera information gye bamuwadde bamukubidde essimu ne bamugamba era nze bwe yankubidde essimu yaŋŋambye nti bankubidde essimu ne bagamba omwana wange olumbe lumukubye. Information yavudde ku mukwano dokita waawe yagambye nti omwana bamuleese mufu. Ate essaawa zino information gye batuwa batwaga nti omwana yavudde katanda n'akola ki n'agwa. Ekyo kye kituleetedde obutaba bamativu. RDC Katabazi atuuzizza olukiiko lw'ebyokwerinda mu kizimbe kya Town Council e Lukaya obutakkiriziddwamu bannamawulire era n'abafamire y'omwana basoose kugaanibwa kyokka oluvannyuma ne bayitibwa. Ategeeza nti olukiiko lusazeewo essomero okugira nga ligaddwa kubanga bazudde nga teribadde na bisaanyizo birikkiriza kubeera na Kisulo mu mateeka g'ebyenjigiriza. Nga nsibye okuyimiriza Ekisulo ebiwandiiko byabwe bingi ebimu mu bufunze tebalina kubeerawo nga bakola. Ayongeddeko nti bagenda kufuba okulaba engeri gye bakanyisaamu abafamire ssaako n'ab'essomero nti amangu ddala nga alipoota y'omusawo ku nfa y'omugenzi efulumye n'abagumya nti basuubire obwenkanya ng'okuziika tekunnabaawo. Kuzika tukuyimiza kwanca paka ripooti egenda okuva mu postmortem n'okulaba biki tulabe nga tukwatagana. Bwettuukidde ku ssomero lino nga geeti yaalyo esibiddwako enjegere nga londa abapoliisi okunyweza ebyokwerinda. Poliisi omulambo we gukwasizza abafamire ne gutwalibwa ku kyalo Birongo mu ggombolola y'e Lwabenge era bwetuukiddeyo nga abatuuze batandise okuŋŋaana okukuma olumbe. John Bosco Seru yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. N'emboozi y'ennaku tugenda kuwummuzaamu katono tugenda kudda n'ekitundu kyaffe ekyokubiri mulimu gano.
linda ne bino mugataliko nfuufu nduwa kilomita 2 zokka okuva ku kigwa ky'abaprotestante e Namugongo. Eno ye BIMO akuuma abamu ke bayise Multiscope akagenda okuyambako okwekebera ku byobulamu bwo nga toyambiddwako musawo. Kano kayamba okukebera ebbugumu ly'omubiri, enkuba y'omutima n'enzisa y'amawuggwe, ebintu ebikulu ennyo okumanya buli kiseera. Baakazimbira mu tekinologiya wa electrocardiogram ECG okuwuliriza enkuba y'omutima n'okupima pressure y'omuntu era ng'ebivaamu kabikubeerawo ku screen. Kuno kw'ogatta oximeter okupima obungi bw'omukka ogusibwa mu muntu kiyite oxygen count mu mubiri gwo. Kuno era kuliko digital stethoscope okuwuliriza ekigenda mu maaso mu mawuggwe. Ebizuuliddwa ku makano osobola obiweereza omusawo omukugu n'akuwa amagezi kwa lipoota emuweereddwa. Kino kyakuyamba nnyo okumanya ebyobulamu bwo bwe biyimiridde era n'omusawo omukugu wajja okutandikira. Kuno bakoleddeko BIMO check-up application ewuliziganya obulungi n'akuuma kano nga buli kimu osobola okifuna ku ssimu mu kaseera ko kennyini ng'omaze okupima. Application ene kuyamba okulaba omukululo gw'ebyobulamu bwo oba waliwo enjawulo mu bulamu okusinziira ku bujjanjabi bw'ofunye. BIMO teyandibuze mu first aid box y'amakaago. Science ne teknologiya. Kale mukulike ennyo mukumulamu okwo katoyongerayo n'ekitundu ekirala ekyagataliiko nfuufu. Wazzeewo obunkenke ku nsalo eya Uganda ne DR Congo mu disitulikiti ey'Ekisoro oluvannyuma lw'emmundu okuddamu okutokota wakati w'akabinja ka M23 akatigomye ennyo eggwanga eryo. Kyokka amyuka RDC ow'Ekisoro asabye abantu okubeera abakakamu. Dani ndi kumwami nga yamyuka RDC mu district ya Isolo akasiza bannayuganda ng'ebyokwerinda ku nsalo ya Uganda ne DRC bwe byongeddwamu amaanyi. Our security organs are doing very well because when we visited them today, when we visited the borders, the security was calm. So what I can tell our people, former people around here in Isolo, is tell them to work closely with our security organs here. In any case of anything, they should communicate. Okwogera bino kiddiridde okulwanagana okwazeemu okubalukawo ku muliraano e Congo okusaza ebyensobulagana ku nsalo ya DR Congo ne Uganda. Ategeeza nga Uganda bwekyagenda mu maaso n'okuyingiza abanoonyi b'obuddamu wabula ku mulundi guno tebannabeera bangi nnyo nga biguze nga guba era ng'ebiseera ebisinga bano bayingira Uganda nga waliwo okulwanagana okugenda mu maaso e Congo kyokka embeera bwetereera ne badde okwaboobwe. Bakaza bali bakeya ariko kandi hariho n'indi namba nyinshi ibaga iri kuvayo kandi iri kugwa kumayo. Kyokka akasiza ng'okulwanagana okugenda mu maaso bwe kukosaamu ku byensobulagana n'enkola y'emirimu n'asaba abatuuze okubeera bakakamu ekyo si kimala okuyita. Babe patient kandi bagumizemu bali gusengera gavumenti yacu. So shaka kubabwira ngo mwihangane, president wacu ari kubatekerezaho kandi ngo bagiye kuzakora ku bintu byanyu. James Hashanga essente w'ekibiina ekigatta abasuubuzi ekya Bunagana United Traders Association e Bunagana ategeeza ng'emirimu bwegisanyaladde olw'okulwanagana okugenda mu maaso e Congo nga mu kiseera kino tewali mulimu gwonna gwa nsobulagana kugenda mu maaso ku nsalo. Entambula z'omu Congo zaratubogamiye cyane nk'ebyokunywa, ebyokurya nka bya sukari, amavuta yo guteka, imiceri, ya sementi yagendaga mu bwinshi. Kyokka yeekokodde abanoonyi b'obuddamu abatandise okwesooka ebitundu ebyo. Bali kurizayidinga nyine mu mashuri, bali kuzayidinga mu kibaya, ugasanga ibiti nibyo bari gucanamo nk'inkwi, ugasanga toilets nyine public toilets nko mu gatare ziruzuye. Abana ntabwo bari kwiga kuko izo mpunzi nimwe ziri kurara. Asabye ebibiina by'obwannakyewa okuyambako ku bantu abakoseddwa olw'okulwanagana okugenda mu maaso n'abafiiriddwa ebintu byabwe. Kaba World Food Program, nangwa Red Cross, even the government under Prime Minister's office. Mu ku bannayuganda beekokodde okulwanagana kuno ne bategeeza nti kukoseza nnyo ebyensobulagana kati abasuubuzi b'omu Uganda tebakyasobola kwesoloosa kuyingira DR Congo nga mu mbeera eno bannaffe ab'e Rwanda kati basobola okutwalayo ebintu. Bizinesi zaranze. Kutyano mbeera nyine nawe urareeba ntabwo biri kuvamo, ntabwo biri kujya. Bati omushoro gwa Congo ni murengo tukaremwa kubiheka nariyo twaza kuba emyaka
okulwanagana ekujjidde nga Lieutenant Colonel Willy Ngoma nga yabadde omwogezi w'ekibiina ky'abayeekera ba March 23 movement oba M23 abajujubya eggwanga lya Democratic Republic of Congo yatiddwa mu bulumbaganyi bwa drone olunaku olw'eggulo. Don't joke to M23, my bro. Don't joke. That is army for the people. Don't joke. Don't joke. Move, quickly. Jump, quickly. Ono yatiddwa okuliraana ekirombe kya zaabu ekyerubaaya mu buvanjuba bwa Congo. Kigambibwa nti okulwanagana kubadde kw'amaanyi mu bitundu bya Rubaaya okuviira ddala ku Sande. Ngoma bamutidde nga mawanga ga Bulaaya gamusaako nati okuviira ddala mu Desemba omwaka gwa 2022 olw'okwogera akabinja ka M23. Keti atuzaalirwe yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Ate abazadde n'abasomesa ku ssomero erya Kifamba Church of Uganda besaze akajegere ne batabukira obulabirizi bwa West Buganda n'abatwala ebyensoma ku district y'e Rakai nga bano babalanga okukyusa omukulu w'essomero lyabwe babadde baakabawa ebbanga si ddene ng'ate abadde atandise n'okusobozesa abayizi okuyitira mu first grade. Emboozi eno nayo katugikulambululire mu bujjuvu. Wiliba Force byasime yavuddeko akabasa nga akyusiddwa okuva ku ssomero lya Kifamba Church of Uganda n'atwalibwa ku ssomero ya Kajoji Primary School mu Lakaye. Ate Christopher Zoze n'asindikibwa ekifamba nga kino kyekividdeko abakristaayo okuva mu mbeera ne baviddeko okuyita olukiiko lw'abazadde olwa piti olw'amango nga lwetabiddwamu abazadde abakadde b'ekkanisa abagundiivu n'abamu ku bayizi abasomerako mu ssomero lino okusala entoto ku ngeri gye bayinza okukaka abakulu mu bulabizi West Buganda babalekera omusomesa waabwe. Kizibu nnyo okusanga ekyeru alumirira omwana we osanga mwami wibanga amaani kufumbira ayasendu abaana be bali obulungi waba okutantegeeragana wakati wa headmaster ne akidikoni tusaba obusungu obwo babuse ebbali olw'obulungi bw'essomero lyaffe. Abamu ku bakristaayo mu Ssaabadinkoni w'Ekifamba abadde abakawo batadde abakulu mu kanisa kw'osaana b'ebyenjigiriza era akayikuninga okubannyonnyola obuzibu bwavudde okukyusa omukulu w'essomero eri gwe bagamba nti emirimu abadde agitambuza bulungi nga n'ebyenjigiriza abisitudde. Okulaba nti omuntu akoze bw'atyo ate yatwaliddwa bamukyusiza mangu nnyo. Bategeeze nti badde batandise okufuna ku first grade zibaali baludde okufuna ate bamukyusiriza. Bannange okufuna first grade wano 8 Kifamba ne second grade 28 si kintu kitono kikubira ddala engalo nezikuka. Mu lukiiko n'obulabizi West Buganda bukiikiddwa Ssaabadinkoni w'Ekifamba Venerable Kanone Edward Kayimba alabise nga yemusobedde bw'azituuse okwogera ayambalidde abakristaayo bagambye nti batandise okuva ku mulamwa n'okuyisa olugayu mu babisaliddwawo ekkanisa era onaaganye okussa omukono ku lukangaga olulaga abadde ng'agamba nti kino kibadde kiraze lwato naye yatali mu kuwakanya obulabirizi kyatayinza kukola. Kakazinze nkagalale ku mukama wange mpandike kukaisisemo nange kweki kukange tagenda awo muba mungoma mukanisa sijja kikola. Obwedde abyogera nga abakristaayo bamukuba olube. Bw'avunyemu akalemberiza n'addamu okwogera asabye abakristaayo abatamatidde najukajuka za bulabirizi okugenda obukubirye ku luteekekako balaga obutali matuufu bwabwe kubanga buli ekyakoleddwa obulabirizi bukirinamu omukono. Diiko temutawa kubanga naye bamuwadde bubi byagenda okukola. Musituke mulumbe obulabirizi mubuga nti ffe ab'Ekifamba bye wagambye ssebo Bishop tugaanye. Abamu ku bakristaayo balabise nga tebamatidde olw'ebigambo by'omukulu era nga bakulembeddwamu Emmanuel Lubega, Kadingidi Kalemagirade, Kalaasira n'abalala bagambye nti ebyakoleddwa akagenderere kusuula ssomero lyabwe. Emutunuulire negundi oba mukristaayo oba si mukristaayo naye ebyo by'eddiini mu busooseze tebyali badde tebijja muki mu byenjigiriza. Okusika omugwa guno abazadde baagala kirala, management eyagala kirala, foundation board eyagala kirala, kyekireese embeera okubira. Bakajjulula abasomesa abaiticha abawera bana
naye tetuwandikangako bbaluwa nti asigale oba kino kyatuyitiriddeko. Akulidde ebyenjigiriza era Anthony Magemba ategeeza nti amateeka gawubiriza ekkanisa okukola enkyukakyuka mu bakulu b'amasomero agabi nga baba ebyenjigiriza balina kuteekesa mu nkola kye bakisaliddwawo. Ensonga ezaleeta transfer y'ensonga eza bulijjo omuntu ffe ng'abawolereza ba gavumenti osobola okukyusibwa obudde bwonna. Kiza Bone yakusakidde eggulu ku Lwabukere TV. Kale katweyongereyo n'agataliiko nfuufu. Okusika omuguwa ku ttaka ery'okukizinga Mbeya wakati w'omujaasi n'omugagga zirinnye enkandaggo. Kino kiddiridde omujaasi okwemulugunya ku kukwatibwa okw'omugagga n'oluvannyuma n'aweebwa bond. Kyokka oludda lw'omugagga nalwo lwanukudde. Aliko mbaka wanako wa mayiko abaziguluka yanukudde munnamagye Meja Mako Wanyama namulabula okumya okutambuza obulima n'okweza ebitongole bya gavumenti ensobe ku nsonga z'ettaka ly'omugagga Jackson Damasiko erisanga okukizinga Mbeya mu disitulikiti ey'Emukono. Kiddiridde Meja Wanyama okulabikira gataliko nfuna ku lweggulo nga bakuba alimativu lwa polisi y'Emukono okuyimbula namala Freddy Kalwanka Kalulo yegwalumiriza okulemberamu abakona ennyumba ye gye yali azimbye ku kizinga Mbeya ng'agamba nti amunoonyeza emyaka 3. Ku Saturday musajja namusubula n'agenda. Gwemaze emyaka 3 ne polisi nga tunoonya. Fire sanction. Kabazirukanga omugagga Damasiko ngwe yakwasa obuvunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka lye esanga ku kizinga Mbeya ategeeza nti Meja Wanyama asuuzizza okutambuza obulimba okusobola okukozesa ebitongole bya gavumenti ensobe yatwala ettaka eritali lirye. Nalabye Meja Mako Wanyama ng'alina ensonga ez'obulimba zayisaawo. Kabaziguruka ng'asinziira mu maka ge luzilalamudde ku nsonga z'ettaka erogerwako n'ategeeza nti tuweza kweka musanvu era omugagga tulina Masiko yalegula ku mukyala Joyce Lutaya nanyiyo Francis Tyaba gwe yawa obuyinza okola emutundira era bakanya ensimbi obukadde 7 n'endagaano ezikolebwa nga bwalambulula. Nga Jackson tulina Masiko mukama wange mu nsonga eno yagula ettaka ku kizinga eky'Embeya eriwerera ddala eka 7 okuva ku mukyala ayitibwa Joyce era n'abawaako deposit ne balagaana ndi lwalina okubawa balance. Kabaziguruka agamba nti omugagga tulina Masiko amaze okusasula ettaka lye ate Meja Wanyama yeekuba ne Joyce Lutaya yali atunze neyeefuula nti kikuluvannyuma ssente nayisaako akawunti ekyawaliza omugagga tulina Masiko okuddukira mu kkooti enkulu okwekubira endoolo. Oluvannyuma bakizuula nti Joyce ssente yazikomyawo n'azidepositinga ku akawunti ya Tulina Masiko. Tulina Masiko kyewakanya n'agamba nze nali maze okugula ettaka era nga tusinziira mu mateeka ne tugenda mu High Court. Mwami Jackson Tulina Masiko n'agenda mu High Court nga yeekubira enduulu ng'awakanya ekikolwa kya Joyce eyali amaze okumuguza ettaka ate okuliguza omuntu omulala Meja Wanyama nti olw'okuba ssente ze yazirefunding. Kabaziguruka ayogedde ku nsonga z'ennyumba Meja Wanyama gy'agamba nti bamenya ng'agamba nti ennyumba eno Meja Wanyama yakizimba mu 2023 mangu n'ekigendo eky'okwenyereza ku ttaka eritali lirye. Mako Wanyama ng'akozesa olukujjukujju agenda ku kizinga ateekako structure eyo gy'agamba nti baakuba agiteekako mu nnaku nga 2-3 ng'ekigendererwa kyakwagala ate kutuvumaganya ng'akimanyi bulungi nti waliwo court order emugaana okubaako kyakolaawo. Kabaziguruka atuse n'okulumiza Meja Wanyama nti ye kennyini yapangisa bakifeesa abaakona ennyumba ye asobole okulirawo amawulire n'okufuna abazira kisaba musaasira. Ye mwennyini ng'era ye akozesa ababayaaye be ababakifeesi be baleeta abavubuka bakuba ennyumba eyo bagiteeka wansi. Kabaziguruka ayogedde ne ku bantu abaze bakwatibwa ku kizinga Mbeya. Era Jackson n'agenda mu High Court n'afuna injunction. Injunction eyo ng'egaana omuntu yenna okusaalimbira ku ttaka eryo era okubaako kyakola. Eyo order bwe twagifuna ne tuwandiikira IGP ebbaluwa. IGP
n'agiwandiikako n'agiweereza kempi komanda akulira abalamuzi kempi komanda n'agisindikira RPC n'agisindikira DPC bagende basome court order y'okuttaka era bagyenforcing. Kawaziruka asabye kkooti okutuulira omusango guno mu ngeri enjawulo bafune obwenkanya. Ekisookera ddala eno ensonga ey'ettaka eri mu kkooti emukono ne manda eno yennyini leero lwakusatu ku manda eno yennyini baali mu kkooti era kkooti omusango negwongezaayo paka ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokusatu. So kkooti will determine ani alina obwannannyini ku ttaka eri. James Magala yakusakidde guno ku Lwabukede TV.